tulina kufa nga wayise ennaku 2 kufuna akabenje ako yaŋŋamba twali tujja naŋŋamba naye lwaki tetufa ne mugamba nedda papa tetulina bakola ntaana tumale osima entaana entaana mwali mugenda kuzisima nga mukyali balamu zibeerewo ate kirimu 5 era kyannumya okuba nga yagenze omu kuba nange ngenda kugenda sawa yonna dde wabadde yafadde emabega nga yafuata naye nga ffe tubyogera munnaye kyova olabadde wabadde tayimbanga n'otukubira ngaotuba miliyoni 2 mbu kuyimba King Saa ntamula emmotoka 2 kawundo ye ne Benz ne ŋŋamba ono omusajja we gwabeera naye ne mugamba njagala King Saa oyo Saabaswa amuyita kuba bwe bamukwano kati dde wekibadde kisinga omuluma mu industry ya music nti banne be yatandika nabo yavuganga Kenzo ku ppiki era Kenzo yabyogedde kati bafuuka ne bafuuka bakabi naye munne nga tesi bakabi kati ddeewo yateekateeka n'agamba ekitufu kanfe abadde n'obulwadde obw'omusumbu obw'omutwe namutwala mu ddwaliro tusasula emitwalo 7 just kucekinga mutwe byonna ne bigaana mugamba ddeewo akaaba omutwe ku makya n'angamba genda ogule eggi n'ekino ne kino oli mukube n'engena n'embigula n'endimukuba ddeewo azuuka ssaawa 8 ku 9 twali tukomawo tumaze okukola emmotoka yaffe n'angamba lwaki tetufa leero akuwa ekirowoozo konze Saabaswa tetunaba kukola ntaanaayo mwewe ekirowoozo ekyokufa nti lwaki tetufa leero program ebaddewo yokufa nga kwatuuka dda naye lwaki tetufa leero kitalimu nga mubadde bamukwano nnyo n'okufa nga mwagala kgenda babiri netugenda ewaka tutuuka ku geeti twatuuka ssaawa bazaali 8 oba 9 ogw'ekiro asikaali kuba batulabira ku kamera wali kati yatuuka wali teyagala kuba ngombe yagala atomere geeta giyitemu buyisi otwatuuka waka ddeewo n'ansibirayo mu kisenge nga kimanyi byakoze binyizizza ngenda muddukako n'akusibirayo n'ansibirayo kati ebisumuzo yalina kopi nalina eyange nga naye alina eyiye kati nembuzaabuza kopi zino tubadde ne kopi ez'enjawulo kuba ebisenge bingi tuse ku poliisi nenteekawo embeera nasanze emmotoka batadde amacupa ku dashboard nengamba emmotoka gye batomedde zino ecupa zibeera zira ku dashboard nga tezaatise okuteekawo embeera mbu afudde mwenge nga bo kibaagala okulaga Saabaswa teyafudde mwenge kati bagamba mu biragalalagala ekirowoozo twakifuna dda naŋŋamba lwaki tetuzimba entaana enju yaffe ey'olubeerera tugikole bulungi kuba yalina design gyayagala naga njagala tugende tufune bayinginiya mugambe teekamu kano kola bwoti omaze ebbanga ng'otawanyizibwa ebirwadde ebitategeerekeka ebyenfuna byataataagana amaka gaagaana okutebenkera bakuloga teweerumya mutwe nkuleetedde jjajja muvumula malogo omukuukuutivu mu kuvumula endwadde zonna ez'ekinnansi jjajja muvumula malogo talaba ku majinni mayembe biteega abaagala ofuna obugagga ate ekyammwe kyawedde dda amwetaaze musange ejjinja kamuli oba osobola omukubira ku nnamba zino wammanga 074 69 43 68 oba 0777 85 35 52 osobola n'okumufuna ng'oyita ku WhatsApp ku nnamba ezo zennyini. Mulungi omulabi w'emikutu gyaffe gino ya social media tusanyuse nnyo okukulaba nga bulijjo mwebalire ddala naddala abawagizi baffe abali mu ggwanga erya Kata mukulu Kateregga mukulu Ndawula Kenneth mukulu Akim awo e Dubai bannange nammwe mwenna bali mu Bungereza abali mu America abankubira ku masimu abampereza message mukulu John Jemba Tiger mu poliisi y'Obungereza nawe nkutumbiddeko nnyo munnange weebale okubeera nga tova ku mikutu gino n'abakulu bonna abali mu kitongole kya FBI n'ebitongole ebirala byonna. Olunaku olwaleero nzize ne muganda wa Baby Deewo so si bwe bazaalibwa mu lubuto naye bwe tuva mu lubuto tulina abantu betusanga ne bafuuka mikwano gyaffe ne bava mu mikwano gyaffe ne bafuuka baganda baffe. Olunaku olwaleero obaddewo bingambo bingi ebiyitiŋŋana naye ne tugamba nti katufune omuntu omutuufu abadde abeera ne Deewo bwe tuba tuleeta atubuulire obulamu bwa Deewo bubadde butambula butya yafudde atya bibadde bitambula bitya kubanga abantu bangi babadde bamwogerako ebigambo naye nga tebamutegeera. Kaakati olwaleero nzize n'omuntu omutuufu babadde batambula era singa teyabadde ntaanya n'akabenje ono yabadde wakkabeeramu si bwe tusanyusa okulaba nange okubasanga nsooka okwebaza omutonzi yesebo ebbanga lyampadde oba lyatuwadde ffenna bannansi omusajja gwe bayita Baby Deewo Saabaswa
Saabaswa neneebaza n'ensi yonna oba bannayuganda n'ensi bonna abaamuziise yaziikiddwa mu kitiibwa ekyamaanyi ennyo neneebaza Ssaabakabona taata Ssaabakabona wampise ngenda kujja munnange jjajja Jjumba aligaweesa mama kulannama presa zaamukubye biwanvu waliwo muganda waffe mukama waffe manijja waffe bamuyita omugagga Kyotera yatuwa emmotoka ze tuvuga yabadde aguza eddowe naye yabadde aŋŋambye nti jangu ogivuge ne mugamba sijja kusobola sigenda kugivuga gyeri mpya nabadde sinabagivugamu nga neddewo tanabagirinnyamu kuba yatugamba musooke mulongose emmotoka gye yatuwa dewo gye yafiiriddemu eno gondi super custom nagamba mugirongose ntugirongoosa ate kyewuunyisa mu kugirongoosa naye mwenye tumukubira nti sooka tuweerezeyoko weeziti n'azituwa tusobole okugirongoosa kanaga mugivuge mujagireeta mugiteeke wano mutwale no drone tebyasobodde muganda wange twabadde tulina eteekateeka okukola entaana ye tumale ogisima yafudde tagirabyeko kakati awo wennyini mukulu kaggwa nga nziramu nti wangi Ssaabaswa gwe nkuyita kaggwa mbalina kuddamu nti wangi Ssaabaswa ngolonziramu baba Ssaabaswa ddeewo naawe oli musajja ow'ennono n'obuwangwa n'ensi yaffe kyova olaba nze Kaggwa ndi musajja mulongo kati ate ndiko nange amaanyi ag'enjawulo buli muntu aliko teri muntu atalina byabuwangwa buli muntu abeera n'empewo n'abazungu bazirina bano ze basinza abalokole bannaddiini n'abalala ezaabali abazungu nazo mpewo zaabwe z'abazungu kakati wabaddewo ebiyitiŋŋana ng'abantu bagamba nti Deo ekyamuse gwabadde mwenge Deo akabenje yabadde atamidde ennyo omuntu yandyagadde okumanya kati nga gwe yamubadde okumpi Deo akabenje kavudde ku ki yabyatandikiddewa yabadde avaawa kati Deo ofuna akabenje kyannaku saabadde naye kataka kanyomero nako kalala kuba twali tulina kufa nga wayise ennaku bbiri okufuna akabenje ako yaŋŋamba twali tujja naŋŋamba naye lwaki tetufa ne mugamba nedda papa tetulina bakola ntaana tumale osima entaana mwali mugenda kuzisima nga mukyali balamu zibeerewo ate kirimu sitaano eri ennyumba ye ey'olubeerera muzimba ennyumba nokunsi ne muzimba zikalina meka noofa nga tomanyi abagagga bangi baziikiddwa mu nziikwa ninga badde mugagga BMK yasinga okunewu kati nakaba n'amaziga BMK bakola we bati birimu n'enfuufu butafaali era ali mu limbo eri ennyumba ye ey'olubeerera lwaki nzimba kalina nokunsi nzimba yaki sooka okole ku ntaana yo omanyi nti eno yenju yange wano ku nsi tuliwo kaseera omanyi abantu bakungiriza nnyo ssente era abantu bakyawa bannaabo olw'essente ssente zigwawo ssente zituyambako just mu bulamu bwa bulijjo okutambuza obulamu ssente tukwawukanya na munno omugagga alya kyayagala n'omwavu nalya kyayagala abaana b'omwavu ne basoma n'ab'omugagga ne bakola ki ne basoma omugagga alya kyayagala omwavu alya kyasobola naye n'abiirawo kati abantu bamunange bakulembeza nnyo ssente ne bakyawa bannaabo olw'essente era mpuli abantu babyogera mbu nze kinkyaya abantu anti kati ate ffe tuli balala sisobola kukyawa lwa mukazi wange sisobola kukyawa lwa ssente naye wano abantu boogera nze kitwawula biri ssente n'omukazi kati ffe kuffe birala omukazi nze tanjawula kati ate kuffe birala nze omukazi wange kati nze nina obuzibu sikuba kitonde kikazi kuba yeyanzaala ye maama omukazi muwe ekitiibwa n'abaana abato biri ebitonde bibiri byempa ekitiibwa sikuba mwana muto sikuba mukazi kati omusajja ategereza okuba omukazi ate bw'aba nga ye yakubye tosobola mwanukula simuddiza lwakimuddiza kati nkwate bwe ndikuba omukazi mba sitegeera kale ye kankube ntambule muviiri gwe weetambulira ayinza n'okukukyukira nti ng'omuviira naga nti nze ssebo njagala onkube olwaliro olina okunkuba kati emboozi nnyingi bannayuganda gye bagenda okumanya n'ensi yonna omanyi katonda wakuwa okumanya n'okutegeera oba n'amaanyi ag'enjawulo yensonga lwaki wano e Uganda oba baddugavu abamu omuntu wagaggawala wataba mubbi aba yagula amajiini aba mulogo amajiini kyeki sigamanyi kati abantu baffe baabula kiringa oguli taata wange kiringa nze kukeera ku makya nze sobola okwegaana naye sobola kwegaana maama wange ate ye yakuzaala wakiri gwe nkwegaana gwe nolowooza nti ye omwana maama yamugambye nti sinze nkuzaala kati wewegaana nnyoko oba totegeera lwaki baatuwa emitwe buli omu weetegeerere abantu tulinga amasimu kino smartphone eno 4GB eno bweti tutegeerya mu percentage ez'enjawulo
kati oba tolina kumanya nakutegeera kyovula abantu balina emitawaana oli nabeera nga mugagga nakuba essimu banfeeza obukadde 2 nze oyinza okubunfera soboka kuba mmanyi ate ntegeera kati abantu bafuna emitawaana olw'okuba tebamanyisibwa kati kibadde kirumaddeewo nti afudde eggwanga terimutegedde yange tubai tukola vidiyo ez'enjawulo era kyovola natabuka ku poliisi bafande mu nsonyiwe nabatabukira olw'amasimu nga bampa essimu ezatise namu banga simanyi musirikale zituta sagala bigendamu naye bafande mu nsonyiwe nange nali nekyaye ng'omuntu olwo lwennyini akabenjero kagwawo anti bankubira ku makya ssaawa 2 dewo nakoma okwogera naye ssaawa 8 twali tukyankalanyeemu ng'agenze omugagga gwe bayita Sendege naye musawo Sendege nankubira nagamba dewo azze ng'akaaba nti wamuleseewo nze sobola mulekawo dewo ekyali kimundesezaawo yali agala tufe nga tunaa kumaliriza bye twateesezza mufe babiri ate siinaako obuzibu twalifudde babiri naye nga tulina otutuukiza ebirooto byaffe tukole entaana zaffe naye musajja gojja kunzisa enseko nga gye mufa gye mulaga mumanye ekiriyo kubanga engeri gyoyogera bw'oyogera ng'oli carefree nti twandibadde tufa babiri era twali tugenda kufa babiri era kyannumya okubanga yagenze omu kuba nange ngenda kugenda ssaawa yonna de wabadde yafadde emabega nga yafuata naye nga ffe tubyogera munnaye kyovola badde wabadde tayimbanga n'otukubira ng'otuwa miliyoni 2 mbu kuyimba sente nga tuzirina tulya bye twagala kati tugenda kujja nkugambye nti mpa balansi nkukube kibooko ate onyimbire kati nga dde walina yimbira mikwano gye ng'era mbuuza gu ntumuyimbire nemugamba Sabaswa woosalawo gwe mukama wange Kakono dewe yangamba tugenda kuyimbira Kakono ne tugumuwe ssente waliwo n'azanya pasita Bugingo bamuyita yetya Bugingo yani ono agamba kwata azanya Bugingo yani mumanyi oyo ali awo yalwala ennankani Panama bamba nabo biki twali ku live dewe nangamba omwe mitwalo 10 tumuwucha ku live yakabaata nonga nti nga tubawa ssente kuba tuzirina kati dewe abadde alina omukwano dewe nga yagala abantu dewe yali antumye Eddie Kenzo antumye King Saka namusanga ku guntu twali nene dewe motoka yaffe nga open roof tugibikwa ntunywa omwenge gwaffe tutumira mu kunyumirwa King Saka natamala motoka 2 Kawundo ye ne Benz nengamba ono musajja we gwabeera naye nemugamba njagala King Saka oyo Sabaswa amuyita kuba bwe bamukwano kati dewe kibadde kisinga omuluma mu industry ya music nti banne be yatandika nabo yavuganga Kenzo ku pikira Kenzo yabyogedde kati bafuuka ne bafuuka bakabi ne munenga tesiba akabi ne wogaggawala muzeyi ne wenfuna ssente zenkana zitya mba nsigala yenze nawe ngwe kituufu muzeyi Jumba oyo omwami ngenda kumwogerako nnyo aligaweesa anti musajja mugagga nnyo mugagga nnyo naye mukwata nde mugamba nti taata omanyi tugenda kukola bwetu ne bwetu ngawuliriza nze nate siri munaku ndi musajja mulangira sijja sebo toli munaku olina ssente zo era yaŋŋambye jangu nkuyita kati ngenda kuwa omugagga ekirabo tolaba nti mugagga nina muwa ekirabo ate nkimanyi bakugambye ate mukama wange taata nsaba osiima ekirabo kyange kimajja kisiima naye nga mugagga nnyo emotoka avugaza miliyoni 8 mumanyi nnyo ne mukyala we Kulannama mama Kulannama gundi zamukubye pressure bambi olabbe bidde ne mama Kulannama ngenda kujja nga wabadde oteeseza ngenda lita abaana baddeewo nkwasaganya ne mukaddeewo abaana basome mwami bagenda bikola kizi kakati kyenjagala okumanya Dewo atandika ate olugendo lw'okufa kubanga Dewo abadde ayagala kuzimba ntaana ye sente yaziweerezeza okuzimba entaana na buli kimu abayinginiya mbumba abadde ateesaganya ne bayinginiya ng'enje bagenda okukolamu entaana olugendo lw'okufa yali yafadda oba kale ng'ateeseteese prosesi y'okufa etali musitaani nga si mu bubi kubanzi wemba nguze emmere kati katugeze nguze ekyokunywa kyange kino naye koma newenkiyiwa mba sikisasudde oba mmanja kati dde buli kimu abadde mu bulamu omanyi obugagga bwanjawulo bulimu emitendera ate buli muntu mugagga mu ngeri ye n'atalina adde 10 nga alina obulamu mugagga olw'obulamu obwo kati bamanyi bw'okuba n'essente bwe buki bwe bugagga kati Dewo yateekateeka n'agamba ekitufu kanfe abadde n'obulwadde obw'omusumbu obw'omutwe namutwala mu ddwaliro tusasula emitwalo 7 just kucekinga mutwe byonna ne bigaana ng'ekiwanga kye kimuluma si kiwanga baakebera bwe kimu ng'ali okke naye ne batuwa eddagala n'ogamba nti bannange ndi mulwadde ne bakukebera nga twali kikuluma gwe n'obagamba mumpe eddagala limu abalwadde kubanza ekirya ndi mulwadde nga buli nnaku nkira ne ngula eddagala empeka emu 2 nga tusipendinga ssente nnyingi nenkubirayo mukama waffe kyotera nemugamba Dewo akaaba
omutwe ku makya nangamba genda ogule eggi ne kino olimukube nengena nembigula nendimukuba dewazuka saa 8 ku 9 ogw'emisana nga nze nzukuka 6 nenteekateeka ebyokulya byaffe netukubira abatuleetera ebyokulya netwefumbira. Temulina bakyala? Eyo nayo mboozi ndala naye nga netuba tukyaliza mwe bannamawulire tubafumbira ogenda kulyaki ffe tufumba tuyimbira ejjokooni kituufu de wafumba byenda nfumba byalyo kati de weyankira nankonkona mu kisenge kyange nangamba baba omanyi nawonye omutwe kyotera tuwonyeza omutwe kunzo kakasa nti ye mugamba kama yebale kubanga eddagala nyiri byaddi ligenda kukosa kuba olimira buli lunaku ate lyenjawo kyekibumba kati dewo e process neggwa tugendako ewoyo omukwano gwaffe kyotera naye musa gundi ani sendege nitugendayo okwo natuvayo saa 9:10 tuba tugenda mu mabaala ffe tugenda mu mabaala dewo nga yakyawa abantu kuba baagana omutegeera ate nga bamuyisamu amasombo yagwa naye nga alina sente ze ng'omuntu ezimumala nti wenjagala enkoko njirya nnamba ngege njirya nnamba twali tukomawo tumaze okukola emmotoka yaffe nangamba lwaki tetufa leero akuwa ekirowoozo konze saabaso tetunaba kukola ntaanaayo mwewe ekirowoozo ekyokufa nti lwaki tetufa leero programu ebaddewo yokufa nga kwatuuka dda naye nanga naye lwaki tetufa leero waliwo tubadde tuyita bakola kukubo ng'ogunankani gunene bwe guti n'ayagala agisuuleyo era emmotoka yagikubako ekyo kinankani bye bateekayo wano ku kkubo negira bwe neyonooneka mu maaso wano mukakati emmotoka gitwakateekamu ssente nga tebatugaye tugitereeze batwe drone yaffe nangamba n'agipaaki nangwa mu kifaananyi nga abasigenda biddamu kati tugende waka nensiba omusipi bwe nagusiba n'atunira wati nangamba kati baba sebo oyagadde nze feze kawesibye n'omusipi ne mukasaba saba nsonyiwe nengusumulula mufe babiri ekitali musita nga mubadde ba mukwano nnyo n'okufa nga mwagala kgenda babiri netugende waka tutuuka ku geeti twatuuka bazaali 8 ba 9 ogw'ekiro asikaali kuba batulabira ku kamera wali kati yatuuka wali teyagala kuba ngombe ayagala atomere geeti agiyitemu buyisi kati wenakwata nti steering nakola bwati oyagala kukola ki kati nateekangawo embeera emujjako ayimirire ekyo tukitereeze manyi nti abadde agenda tumera kino kati kasibe ye ekyange tuleme kikola sikaali najja naggulawo weyaggulawo geeti yatwala emmotoka saketi akube ekikomera awo sina kyenakola kyonna n'omanya nti mukama akuyise dewo n'asiba emmotoka asikaali yali amanyi embeera za dewo teyajja kutubuuza mbu lwaki nti papa ate buzibu ki kuba abimanyi yankubira bukubiza essimu yabimbuliza ku ssimu wetwatuuka waka dewo n'ansibirayo mu kisenge nga kimanyi byakoze binyizizza ngenda muddukako n'ansibirayo kati ebisumuzo yalina kopi nalina eyange nga naye alina eyiye kati nembuzabuza kopi zino tubadde ne kopi ez'enjawulo kuba ebisenge bingi nemanya nti saabasoma naye abadde mugezi nnyo n'okumanya okw'enjawulo bino nembijjawo nenteekawo ebirala kati bino nabikweka nga looza ebiggula wano n'amanya kyansibiddewo n'agenda neyeesibirayo n'asiba buli kisenge nangamba kati ogenda sula mu ddiiro onyizizza nnyo nemugasaabaswa nanga kati genda weebake nakakkana wenneebaka n'abeerawo nga yogera yekka n'agamba ondese na wano kati ndi bwomu ondese ogeze kwebaka nenyimuka kati muganda wange oyo banange simanyi nti nafuna omukwano ogulinga ogwaddeewo kyekibadde kisinga omukuulako waya ng'amaze kunywamu oba abakulu bakongojja nga kati ddeewo munnange abaddemu awufu ng'omuntu si kunywamu kyova olaba natuuse ku poliisi nenteekawo embeera nasanze emmotoka batadde amacupa ku dashboard nengamba emmotoka gye batomedde zino ecupa zibeera zira ku dashboard nga tezaatise okuteekawo embeera mbu afudde mwenge nga bo kibaagala saabasa teyafudde mwenge kati bagamba mbu biragalalagala kinnuma kuba nze teyafudde mmanyi lwaki byonna process ngimanyi si mwenge ate si biragalalagala abadde tabikozesa si biragalalagala ate akozesa biragalalagala ki emindi biragalalagala ngamba nti emindi biragalalagala emindi kubanga n'abantu baginywa n'abalala banywa taaba kati akenge anywa tunywa akenge k'abazeeyi kibi kati ddewo byakozesa
naye ku poliisi natuse ku mmotoka nensirondamu ate baŋŋamba tobikwatako nabagemmwe kuba oli muganda wange sawa zino ndi naye kati nina okulongoosa muganda wange awummule mirembe ekitabo abadde ayagala tufulumye ekitabo kuba mbadde mbiwandiika nga tutuuke waka tebaka ssaawa 10, 11, 9 nga tukomawo ssaawa 8 nga ngamba kati jjayo peeni yaffe n'ekipapula ez'ekiro emmeeza ngeri bweti ffe tubaka misana nanti nga nzijayo peeni n'ekitabo nangamba kati omanyi oluusi nga tukwata vidiyo kivola njagala bampe essimu ezo mulimu vidiyo zaffe zikwata ku bulamu bwe nangamba gwolibuulira ensi woliba gw'osigaddewo bantegeere kuba tebasobodde kuntegeera ngera kimuluma bambi nga jananyumya emboozi nga dde woobeera naye nakunyumiza toyinza kuseetuka kiki buuza ku bayimbi lutalo baani nga obeera nga munyumya emuti mulina kuseka busisi toyagala mumale naye nga byogera babitegeeza nga niwakugamba nti okimanyi oyo musajja si mutuufu noga naye naawe kati omutegedde otya nga bituukirira kati muganda wange kakati akabenje kano nga tekannagwawo olinaawo obuuka akugambye nti twagala kufa fembi mufuna muti ekirowoozo ekikola entaana ekirowoozo twakifuna dda naŋŋamba lwaki tetuzimba entaana enju yaffe ey'olubeerera tugikole bulungi kuba yalina design gyayagala naga njagala tugende tufune bayinginiya mugambe teekamu kano kola bwoti omanyi musajja ye muntu waba yagadde ekintu gwe n'omugamba nti kano genda kukamuguza kakadde ngaakagala ngaakuwa akakadde n'akafuna dewe ye muntu ayagala ekirungi ngera ngamba okulya tubadde tulya ebyokulya naye nga tubitumya nga boda tugenda giwa emitwalo 5 nga kireeta kya mitwalo 2 kubanga ayagala ekirungi dewe yabadde ayagala ekintu ekirungi empale nga ojambo empale emitwalo 3 mbwe 5 lwaki nga sente weeziri obeera weekubyeko enjawulo sente mubadde muzifuna mutya nga te mubadde nga mukuluddewo takyayina anti kugambye yategeera abazeeyi nadda mu buwangwa n'ennono oba olina ofuna sente abakulu babadde baleeta abazzukulu embuga enkulu ebadde ebeera ludda tubadde n'embuga nnyingi eyo process nayo weri ate endala naye nga bannayuganda mwebali kuziika muganda wange mwamuziise bulungi mu kitiibwa kyabadde afa ekyo kati ogenda kukola kiggwe ng'asigadde okutuukiriza dewo kyeyali ayagala ekyokukola entaana nze nganze entaana egenda kukolebwa bulungi kuba ekisooka yaziikiddwa bulungi abakulu bonna abagagga bakama baffe bonna bonna tuli wamu Ssaabakabona ndi wamu naye omugagga Kyotera manejja waffe ndi wamu naye buli kimu kigenda genda bulungi entaana yosubira gikola mu nkola entaana de wajja ajja kundoosa niwana bataloosezza nze anaabulira omuntu omulala nti amukolemu bwe muti era bijja kuba bikyuka oba n'aloosa nze obaani kuba emikwano gyaddewo dewa badde n'emikwano mingi ng'agikubira amasimu n'abagamba mukimanyi ngenda kufa nga bamanyi byalwali kati nga nze amuli ku lusegere mbimanyi naye nze omuntu bw'aŋŋamba nti agenda kufa siyinza kukiwakana kubanga yaba yeewulira nze ntera okubeera ne mukadde wange tamala emirundi waliwo yaŋŋamba naye seewulira bulungi neewulira because ddayo eka owummule we yagenda bamuwa kitanda bamuwa kitanda ne kano kankayisewo muzeeyi taata wange tamala emirundi mbadde mu following ebbanga lyonna era njagala ontwali gyali kuba sijja kugamba nti mundeete kati ngenda mukolera oyo musajja mugagga nyi wamaanyi ennyo mugagga muvundu wamaanyi kati njagala nzaale mulageko ebya tamala emirundi obikwasaganye n'ebibyo njagala nzaale olumbe lukuma omuliro taata tamala emirundi nze Kaggwa Ezra ndi musajja mulangira njagala omunsisinkanye mulabeko njogereko naye tewali buzibu kakati mumalirize entaana mugenda kugikola bulungi bino bye tuwulira abakyala bye bakayanira ebintu ne famire gwoli wakati w'ensonga ekisooka gwoteekwa okuba nga omanye ebintu byaddeewo oluusi ne famire byetamanyi ababikayanira ekyo kigenda kuggwa omanyi wano mu bulamu bw'ensi omuntu waafa bamwogerako ebintu bingi olwokuba ye takyasobola kweyogera kati ddewe yeeyogerera yenze yegwe era famire ye tugenda kukwatagana bulungi n'ebintu tugenda kuggulawo enju nga wendi mbagabire buli omu kyayagala babitwale n'abaana bafune amataka weegali era nja kuba nkoze na mikono wendi
mbage mugulaawo mujjeyo ekyapa mugule wali eri awaliwo sente gweziti waliwo 13,000 wano waliwo 14,000 nga tuyingidde munju mulimu engoye zange sinnagendayo okwo wakyali wasibe ne poliisi landlord waffe mwebaza yayongeddeko ne security waliwo kamera asikali yataddewo n'ab'emmundu obutateekawo mbeera nange nyini seeyisayo okugamba nti obanga miti paneka nzijeyo ke engatto yange oba empale kati ngula buguzi byennyambala nsula na muloogi kati paka bali famire wenajja tugulewo nga nzinze emikono nti mbagaye mu bikulaawo waliwo sente meka nti 7 mu bikule wali nti waliwo 4,500 kati mujjeyo engoye batwale ebintu mpeko namwandu byemuwa kati bino ebyamataka biki byonna ebyapa nti webiri era bibera byogera nenda mwandu gwe mwina okusinga okufevalinga n'abaana baddeewo ate yonna mwandu abeereddewo nnyo ddeewo kubanga abafamire wano bo baagala kutwala tebamanya gy'oyise lwakuba famire saagala bigendamu nnyo lwakuba nze muneffe tetutya kufa nanti nze tontiisatiisa ffe twafadde ogenda kugobera muganda wo ddeewo era ajja kugeza ogamba siife ojja kufa kati ngenda kubisa mitendera emituufu mukazi wa ddeewo oyo abadde n'abaana amulinamu omwana omu naye yalina abaana baddeewo bonna kati oyo mukazi ngenda kukwata ebyapa mutwale ku mataka mugambe lino liraba waliwo ngenda lizimbako embuga era ddeewo gwanalinnya ku mutwe nze ngenda zimba embuga ngenda sigala nga ndi mukongozi oba nalinnya kunze yanamanya naye talinnya kunze lwaki toyagala alinye ku ggwe saabasa tolinnya kunze kansigale nga ndi mukongozi biri ebintu alinye ku baana be embuga ngenda kuzizimba kuba yaŋŋamba tugenda simba n'omuti tugenda simba guno omuti weguti guno weguti twetolooze tuzimbe embuga yaffe amataka gali awo ngodda empija eyo tuzimbeko embuga kuba alina embozi yaddewo mpanvu gegende buli muntu yalina gwolaba wano ali mu kwagala emboozi yensonga lwaki ngenda fulumya kitabo kuba ekiri bali tukiwandiika naye lwakuba tukigenda kuba kyakakadde katya kalamba oli okukifuna ate akigwe tewali buzibu kyakakadde katya kalamba kigenda fuluma wenna amaliriza bino kati biba tukyali benkyatereeza paka ate tumale okugaba bino ebintu bali nabo bakakkane boogera bingi sente semenyi nina sente z'obusuwa nabo bitiriire ez'obusuwa ddala ozirina oba teziriiyo kuba nze ddeewo ate ziriiriddawa ddeewo siinamu kubako njawulo tetuba tukuŋŋanya sente zaffe ne ziwera nti kati tugule kino saabasa tuguleyo akataka kaale nga by'abaana mukolera baana abaliddawo kati buba bulyaz'amaanyi nze saawa zino nkukulira akataka kaddeewo mba muliddemu oluka nti ayinza n'okunzitirawo antuga bubi nkugambye ndi naye byonna byenkola ddeewo boogedde abantu ebintu bingi simanyi ddeewo mbadde nga naye bulabula biki nenseka nga nze nsula naye nze manya kyalya ddeewo manyi kati enempale ya sente bwezi newabantu mitigenda ogule kino manya nti hawe nagula ekyemitwalo 2 nga ate nina emitwalo 3 ajja kumbuza lwaki waguze kino nga tewabadde ekyesente bweziti kati nga ddeewo mutegeera bino byonna mbikola awummula emirembe nga abeeremu agambe ye musajja wange tanvuddeemu kakati twagala otubuulire bagambye nti ddeewo okufaako eyafunye kaati y'amaanyi wano ne mu bulago era ne bamutima mu mmotoka naye n'abulwa entambula ya ambulensi emutwala kati obuzibu bwabadde lwakuba waliwo wakati we tubuuse nti ddeewo ankubira essimu essaawa 8 ng'agenze omusawo naye musawo mugagga Sendege amugamba aŋŋamba nti ddeewo azze ng'akaaba agamba wamuleseewo ko nze nedda ngenda kukomawo nagamba nti wamudduseko nanteekerako emitwalo 10 nankubira amasimu nga sigakwata paka yavuze emmotoka n'agenda eyo oyo Sendege namugamba kwata okubire kagwo manyi oli Sendege muyita taata Saalongo era we yankubidde nangamba nangamba nze munnaye ddeewo aŋŋambye nazze ng'akaaba nti nno biki konze nedda saabasa sobola mulekawo just nagadde ngendeko ewange katono ne papa ayitirize mu nzije nenzija tugenda kukola endagaano Saalongo naawe tuwandiike ddeewo taddamu kwevuga nze nina okumuvuga wanatulanga ku staging bwati nja fulumanga bufuluma emmotoka ngende ddeewo nangamba tugenda kubikola wekiri nga mu kyonna olabye kiki kiwali olabye nga ddeewo saagala yeevuge nga yayagala mufe mangu ngayagala tufe mangu nga tetunaba kumaliriza biri byayagala akantu ako ke kasinga okunnyumira ng'ayagala mufe mangu naye ate nga byemuteekateeka tebinnaggwa naye nga bo abakulu bamugamba nti mulina okufa bibadde ku saidi ye gwe ababo tebannakugamba abange bagenda kuŋŋamba nabo mbalaba batandikiriza nabo baagala ogende kakati sente gakubira
nawe mugamba nti tujja ne mugamba enkyanzija kati ku makyala be bankubira essimu sawa bakubira 8 gwakiro ogwekiro kati dde okogwo 8 ogwekiro ndowooza yavaawo ku ssaawa 10 oba 9 ewa Sendege avuga dde waka okufuna accident kati nze bankubira ssaawa 2 nze nteekateeka ku makya okujja nkimeddeewo tugende wa Sendege tukole obuwandiike toddamu kwevuga omanye tubadde ne gent agreement ddewo nga ngamba baaba nakusuubiza nga takikola mune kasita kugamba nti sigenda kuddamu kola kirapa takikola kyobola kinomenya abantu bategedde ddeewo kitalo nnyo kakati Deo yatomedde mmotoka yatomedde muti akabenje kabu Deo yatomedde betomereganye ne Sinotrak kuba nange juke natuukawo butuusi nga bangambye nti afudde nga sibikkiriza speed nevuga paka ku poliisi we nasanga emmotoka nengenda wabadde accident Sinotrak nagisanga nga bagibiseeko ekitundu baali nengamba muganda wange yagenze mutwe ku mutwe era we natuuka ali ku mmotoka kuba we mbanga nze mbadde nvuga Deo ng'abeera wano waba yavuga nze mbeera nengamba ekituufu ndi mufu nanti ng'emmotoka baginyize super custom yingini yayo ebeera wano wakati ku ntebe kati natunuddemu omanyi fe tutambula abazeeyi bweba program tenabeerawo accident webeerawo nati tofa Deo namuddukako lumungi era tugenda kugira nenzira mumutte mabega mu speed naye teyamanya ntuuseyo nti anagisiba mukubo wakati nangamba babo ndese nfenzeka nenvayo speed nga nedda amadde ntidde nenkomawo nentuula kati nalabye walinga emmotoka baginyize bwe bati nenera banga ndi mufu era babadde babika abantu bameka babiri wena tuse ku poliisi ne bagamba abantu kabogera bafudde babiri nga gwe bogerako yenze nogamba nti nno naye kiki kye tugenda okukola nolabira ddala nga wabadde towona natuuseewo kuba yali yangana okukaaba era nsaba nsonyiwe nange binsukkako amaziga ndegakuyita nagamba nida sebo tulina kunyumya tubeera mu vibe tugiyita vibe kakati Sinotrak yabadde edduka kyesimanyi head to head kyesimanyi naye nga bekubyewe bati kuba saabadde wenange nasanze emmotoka ku poliisi na Sinotrak agisanga wali nga bagitaddeko ekitubaali naye nga bekubyewe bati ani mukulabako ani yalumbye munne kati wati Sinotrak ateeka okuba yalumbye Deo kubanga Sinotrak nagisanzira ku mukono gweno ogwa Deo kati simanyi Sinotrak yabadde eva eno nate nga bekubyewe bati kuba Deo yabadde bwati ku mukono gwe gwennyini singa yakubidde eno naligambye nti yagirumbye naye yabadde ano ku mukono gwe kitegeeza Sinotrak yalumbye abasajja ba Sinotrak abo nabo bavuga bubi anti kati nabo benyini bamanyi bavuga emmotoka binene kati fe bavuga obumotoka obutono obumpi batulabanga abayungwe naye Saabaswa teyafudde just eribode yawumudde Saabaswa waali buli kimu kigasigala nga kitambula nga Deo nga waali abayimbi bano lwaki tebabadde tebategeera Deo lwaki badde tebamutegeera abayimbi nati kati obuzibu obuliwo abaali bakyaliibe byatandika nabo nga oba nga ye w'amaanyi ku bo baatuuka ne bafuna amannya ag'amaanyi ne bagamba nti bakabi munange wofuna erinnya keribeere ssente tobeera wakabi tusigala ffenna twenkana naye munange wane Uganda omuntu wafuna ssente mbwabeera wakabi agamba nogamba otwasembeera abeera eri kyova olaba njagala onyisa bakabona ng'omuntu mwatoba naye n'atandika okugamba nti gwebeera eri anti ye alaba mbu yafuna ssente mbu mwawufu ssente ziggwawo nze nyinza n'ogaggawala leero kusaawa nga 7 ez'ekiro nga sibimanyi nenjavu wala ate kusaawa 6 ogw'emisana ngera mbadde sitegedde kati abantu bakulembeza nnyo ssente ekitali kituufu kati mugenda kukola mutya mu abasigaddewo okwewala ebintu ng'ebyo naddala mu bayimbi nanti kivola kati nze mbeera mu bayimbi kati dde wangenzeeko we nafuna omuyimbi ategeera n'asobola okuntegeera tugenda kukwatagana kuba kati neetagana ng'omuntu gwembeera naye we nafuna omuyimbi ategeera najja gyendi omanyi nze abantu abayimbi babeera n'abantu nga babagalako ssente kubagiwisa papa okubi oluyimba nze n'owokubi olufu nkugamba wegasiya kiriza oba ogaana ate ogenda kunkola ki kati ate bo baagala kubawaana ng'akoze ekibi n'amuwaana ko kirungi olw'okuba ayagala bamuweemeka nze sibikola nembe sina dulwata kakati abayimbi tebakutye nti Baby Deo ayinza okunona n'akunona n'omuyimbi nga muli mu mmotoka Baby Deo si yannona Baby Deo naye si yeetutte Katonda yatutte Baby Deo kino nkitereeza Baby Deo si yeetutte si yagenda okutwala nze Katonda kyova nakusose lwali neneebaza nti Katonda ebbanga lyamutuwadde ne mmwebaza ye yamututte niye ate yanga abadde ayagala mugende
nga kirowoozo ki tugende ninga Katonda galinda ssebo mulindeeko nze ndi mweraliikirivu nti kati Mukama ayinza okuyita n'akuyitira wamu nange nga tuli mu mmotoka nenga nti omusajja ono kubanga naawe ate tobadde mutiitiizi kati okumanya Mukama nga bebidde waabwe agamba nti tugenda nga naawe omusipi ojjayo nga nti atugenda nati okumanya ebintu bya Katonda bizibu omanya abantu bagamba bufa basamize tetukolagana Katonda Katonda byonna mu byonna Katonda ye byonna mu byonna lwakuba amanya ge gakyukala Katonda yatonda obujjajja buno bwonna Katonda yatonda ne sitaani mwana wattu kati abantu nebalooza mbu abasamize ye sitaani ekyo bakimanyi bubi kati ekyo bakimanyi bubi omuntu ogamba nti omusamize ye sitaani era omuyimbi yenna agala mbere manejja we oba mbere mukwano gwo kuba manager abayimbi balooza mbu nze sibaagalako sente ne basirina kuba abayimbi mbamanyi obaluddemu kati nze saagala sente zaabwe kuba nze nange sente zange nyingi ezifiiridde mu bayimbi nga ndi mwana muto weewuunyi nga te nabaagalanga mikwano gyange bo ne babala kano bwe zaasebengeranga ye bazisiriizizza ne bangobera ku kasasiro ne ŋŋamba bwe bati abayimbi bwe babeera ne mbasoma ne mbategeera naye n'abakkiriza otambula nange tujja kutambula temutya mbu nja kufa nammwe wena bwakufa nja kufa omu Katonda ajja kuba nkimi wanabasaze tugende babiri negwe naba naye nga tugenda kyogamba temulifa tiwoli atalifa olaba ne pulezidenti eyabaddeyo wa Namibia naye yagenze waliwo kabaka oba wansi ki musajja mukagga geeti ye ya Gorodi emmotoka alina emmotoka bannange ninaye ajja kufa banaye mugagga olaba n'Abamerika bafa kakati biki by'otaliirabira ku bebiddeewo obulamu bw'ensi eno omulabi waffe yandyagadde obbiraba bingi kuba kati nze wenkubaganyamu kati waliwo deewo bisobola mwirabirako nga tuli ewaka bisobola mwirabirako nga tuli ku sho bingi ebyo byenjagala okyalina obudde okujja nga toba ompadde nedda naye obwo bwenjagala nti ku byewaka kino ne kino ne kino nga tuli mu mmotoka kino ne kino ne kino nga tuli ku sho kino ne kino ne kino nga tuli ewaka ye muntu kangeze bugeza nti oba mukazi wazze nga tuli naye omukazi najja ffe tufumba tebatufumbira ffe mutyandagala era nga nedda si ddagala kibi ekyo wofumbira mukazi we genda mu maaso lwakuba abasajja bawano mbu tasobola nakuwoza bintu yadde okuyamba ku mukazi we mukazi we taba mukozi naye mukulu munno kati nze kinzijjako kiwe enfumba ekyenkya nempita mukazi wange mbuli nti jangu oli kiba makula nnyo naye abasajja mbu baafuna embuto ne ssente abalala balowooza nti bwe tugenda mu biyungu okufumba mbu tuba bamululu n'ekirala mbu omukazi yakuloga teri mukisajja gwe baloga just wafuna mukwano gwo eyakutegeera ng'akola byoyagala kakati omukyala nga bwajja ewaka kati azze waka eri abakyala kubadde wabadde n'abakyala sijja kizira ekyo kati nga gwe omukyala tosobola twala budde bwaddeewo mbu tuleme okunyumya ebyaffe ebyamakulu olwokuba omukazi azze anti eriyo emikwano gy'abantu ngaomukazi wajjanga nza nokugamba situkawo ddeewo tutuula nowe tuti mu mmotoka yaffe omukazi ne waba mugagga ekyenkanawa olina tutuula eri tayinza kuŋŋamba nti kagwavayo omukazi atuule pambi yali yanjagala nga nange namwagala ekyo toli kimwerabirako ng'omukazi ne wajja ewaka ne oba otuleetedde kyo baki toyinza tujja ku mbuzi zaffe katumalirize nawe obudde buwe buli ngera nga ze mugamba saabaswala soka ogenda agamba kati nga n'obuntu bwakola bwenzijjukira naga nti obudde bwoli bwe buli tunyumye ebyaffe oli atimye ssente tugenda muwa ssente addeyo anti omukazi obeera naye n'oba omuzaddemu abaana 100 okimanyi nti asobola okukunoobako n'owasa omulala kituufu omukazi abeera mukwano gwo nga nze nga wembadde mukwano gwaddeewo nti era mbadde nsobola omukyawa oba nange oba nankyawa nafuna era omukwano omulala kuba badde n'emikwano mingi kituufu kati omukazi kiringa nga omukazi kukyaya famireyo nokyawa famire abantu banyiza abasajja mbalaba nakyawa famire olw'omukazi kituufu omukazi abeera mukwano gwo anti omukazi abakazi bangi nga baye mugagga n'apanga olukwofe bwe kiri asigaze ssente ezo naye neerabira nti zigenda kuggwawo kuba tamanyi ntambuza yaazo n'engeri gye zajja omukazi n'omuwa emmotoka n'omuwa buli kimu waliwo ebintu ebyogerayogera abakazi mbu simanyi musajja simanyi tomalaako biki n'oba n'omukazi omuwa buli kimu mbu nayagala simanyi omukozi kati abakazi nabo biwanvu ate mbaagala nnyo mbawe ekitiibwa naye nze omukazi tamali yabudde kasanga bange okutegeerako tekulinga kwange nkwesonyiwa kuba njagala nnyo omuntu antegeera kakati bwe mubadde nga mutuuka mu mmotoka
kati mu mmotoka tube tukwatiraga mu video bwaffe bungi bwe tukolya mu mmotoka nampita kagwa kyovula abadde bampita mayembe kagwa ye mayembe kubanga mbadde sirabika video ezimu okuleka waliwo enkadde ze twakola nga tanaba nakukola buviiri zibadde zirabikako naye atuuka nangamba omanyi tolina kulabika mu kamera bakuyita amayembe kati beerera ddala amayembe naye nga siri mayembe gwe kagwa naye nze kagwa omukongozi just abantu kusoomooza anti bannamawulire oli munnamawulire bannamawulire mutukoze ensobi kubanga mubeera mwagala ebibi ebyonoonese oba ebimbiya oba nze njogera ebibi kati bannamawulire nga baagala tukoze ensobi kagwa mayembe nveeyo ngambe nedda siri mayembe kati fe obulamu bwaffe nga tubutambuza nga bulina okutambuza kati ate bwe mubadde mugenda ku show kati ku show muganda wange nga tutuuka ku show netumanya tusigaze balansi waffe mmeka lwakuba tuba tuzikola nnyo naye ngaayimbira bwe mikwano gye nga tamala gayimba ng'agamba genda bakuwe balansi waffe kati firimu ng'ebeerawo nange kenyini akaakaseera nga kanzibuwalira ak'okubanja balansi nanti nengeza nkomyawo amawulire nti nno oba agambye sooka omale okuyimba kati nga ddewo wantuma nina okukimala nga wakyetaaga nkimye sente mpasire tolina kunyinyona muzireyo mugambe nti agambye simanyi akyasolooza oba wali wajja nga nange nti okuddayo mbimugambe gwe mpa balansi ngene kati nga wendwayo ankubira essimu nga tokomawo kati nga nfuna akaseera ako akazibu ennyimu nengamba ngenda kuddayo mugambe ntya kubanga amanyi wantumidde kyayagala nkimanyi twazze nga tukyogedde ono tumuyimbidde nga mukwano gwaffe twamusabye sente weziti zanaasobola genda kuwe balansi waffe kati nga wenzijja okusaba balansi tolina kuŋŋamba kibozi kyonna mboba simanyi papa lindamu nga era nga mbalira eddakiika kati agenza atuuse waali nga tokomawo baaba kati awo byemuddamu nga nange omutima guba guntyemuka bakuyita kutyekeera nga gukutyekeera kati emboozi ya Ssaabaswa tesobola kuggwayo kati kakati oluyimba luno waliwo oluyimba lwa Kasuku lwembadde mpulira waliwo akukwatagana kwonna ne Kasuku oba yali tayimba Kasuku ono waffe gwe tumanyi Kasuku ki Kasuku ono waffe bulijjo akola ku Dembe FM ate ekirungi kya Deo anti Deo abadde w'amaanyi mu byonna takolagako duweeti oba kulabo n'abayimbi bonna abadde ayimba nnyimba zeibwogo ekyamuganisa ekyo kiki okujja yajja nga ayimbye nani tewali kati abadde w'amaanyi kati ate bano abeefuula ab'amaanyi bakoze n'abayimbi bangi ab'enjawulo mbuno babeera abakabi bafuna amasannyalaze talina sannyalaze lya muntu lyonna ate ye alina bawadde amasannyalaze abayimbi wano abanene ekibadde kimunyiisizza ne bamuyisaamu amaaso ng'amasannyalaze tagabadde mu kuyimba mu ngeri endala ey'obwabazeeyi bamuyisaamu amaaso nekimunyiiza nnyo era nga kyekintu kimukabe n'agamba olabye abantu kyekiri Ssaabakabona kyeyayogeddeko omanyi abantu wano omuntu ayimirira eno n'eno mbuno munaddiini ate musamize kati abasamize bajja mu masabo ekiro nga basooba n'emisana bajja nze sigenda mu kkanisa ndi wantu watya wamu ekkanisa z'abazungu kati kanisa ekkanisa ssabo lya muzungu n'ekkanisa ssabo lya muzungu era bano be tulaba bakabona be bakongojja eby'abazungu era nze ntunulya bano bannayuganda kyova olaba nze sikwana mulokole kuba erindiga kati endiga njagazaaki kati endiga ogwokwana endiga kakati obadde okyannyonnyola Kasuku kwamba si gwe yayimba ono waffe teyayimba Kasuku bambi Kasuku oluyimba nno Deo mukuluwandiika twali Kiboga nayambuka ne ku lusozi lw'amaanyi olwo nno lw'amaanyi yayambuka eyo nga tuli awo naga njagagenda kuwa bana ebyaddewo biwanvu Kasuku yamutandika omuwandiika Kiboga ku lusozi lw'Ekiboga olwo waggulu eyo weyajja sitori ya Kasuku yava mu logi nga tuli tunabeera notunaga nemuga Kasuku kati nange biri awo nanga gwejja twambuke nakuba olwimbo Kasuku ne lufuuka ekizibu Kasuku ne lukwatayo kati Deo abadde akola ebintu ebyenjawulo ate nga ayagala bimanyise banne kati nga banne bamuyisaamu mu maaso nga yekimunyiiza lwaki abayimbi kakati abasinga babeerako empewo bw'otunira Hasani Ndugga naye alinga Baby Deo bw'abadde n'abayimbi abalala yani muyimbi omulala gwe nawulira yali Kyutikaye oba Kyutikaye yali agudde eddaluye
ubona yali simanyi sijja bigenda musimanyi sijja kulimba kiki mulwawo okuzuula nti nno mulina empewo kati omuyimbi ekyo kirabo kyamaanyi yolanka nnene kasitoba ng'ofunye ekitone ky'obuyimbi eyolanka nnene eri mu kiti kyayo kati yolanka ate wogigattako nti nno ate omanye ebyobuwangwa n'ennono ate oba ogenda kuba mulala naye obuzibu buliriddawa taata wayinza okuba mugagga nga gwe nze oli taata wange nonga mutabani wange nkwadde kalina eyo ng'oli mugagga kati ziwe mba ntegeera ngamba taata ndaga gwe okola ssente nange bibere byange onjigirize buyigiriza kati ogwana ogusiru gugamba neyanziza taata yagenda atandike kunoga ssente kati olaba wozikira n'ofa ne gusolooza kalina oluusi etandisa okukola ki ne bivugwawo kuba tegumanyi we bakola ssente nze olina kundaga we bakola ssente tompa ssente kati abantu abamu baagala ssente so tebaagala kumanya we bakola ssente bwe buzibu gwe mutawana gwokka gwe bafuna naye ng'omuntu olina kumanya we bakola ssente nze nnyumirwa nnyo omuntu andaga we bakola omutwalo okusinga okumpa omutwalo kakati ekkanisa yammwe ebadde luddawa oba essabiro embuga tulina nnyingi ebitujja bituukako ebyembuga process weeri wakyaliwo emitendera abo abazisobola bayisaamu maaso kumala gasabukasabuka ebitujja bituukako nabyo kubanga bigenda sigala nga bitambula nga bwe bibadde tewali kigenda kukyuka kakati gwe mukongozi aliwo oli abadde ani oli Ssaabaswa yabadde alinnibwako empewo kakati gwe mukongozi nga nze mukongozi kakati mu kiseera kino Ssaabaswa ng'avuddewo ogenda kukongojja ki kati ekyomukisa omulungi empewo zalonze dda kuzigenda okulinnyako era waali era nja mwanjulira ensi tuteeketeeke ate n'abaana kuba Ssaabakabona ekyo yaŋŋambye agenda kinnyambako abaana basome anaakwata ekkuba nga muyimbi anajja mu buwangwa tetugenda kubalambika nti mubeere basawo olwokuba tata mwabadde wati buli omu ajja kugenda okusinziira ku kitone kye nga bwe kiri obuwangwa tebabutuma butumiti jangu obeere kulondebwa bulondebwa kyova olaba nze neddooni babadde bagimpa niŋŋamba nedda ebadde ya Ssaabaswa nze sinatuukira kankole ebyange Ssaabakabona yampise kati simenya moto kubagenda kumpa sente meka nga tamali mirundi naye bwagamba ebintu bye byamulonda yagamba nze simanyi bwe byanonda bikulo tomanya tosobola kumanya lwogenda kwavuwala de kati nze sobola okutambula wano nengamba sigenda yita wano kampite wali bomu netulika ongezeza bugeza kati gwemba ninanga nibwo kitegedde otya nyenga abakulu bagambye tojja kuyita wali kati obeera mu bantu abamu naddala abantu b'omukyala balina endowooza za wansi wofuna sere bagamba mutabani wagundi yaguza amayembe mutabani wagundi mubbi ebyo byantamira ddala mu kyalo bannange era nze ntunulya abayungu anti ffe tubayita abayungu fenna baatuloza dda twalogaloga ddala buli wofuna ssente obeera oli mulogo naye tekiffe tetubitya kakati bubaka kiboolekera bannayuganda obubaka bwendekera bannayuganda ngenda kusooka kubeebaza baalaze muganda wange omukwano bannange mwamulaze omukwano mwebale nnyo ono asiima ye Ssaabaswa bebiddeewo yeebaza ensi eyamulaze omukwano kuba yaziikiddwa mu kitiibwa Ssaabakabona wakoze nnyo kyamaanyi manejja waffe omugagga kyotera bana ate bagwe nkugamba eki naye gwe manyi omuntu okubagamba mwagala vuga motoka ki oyo omuvangako n'omuvaako anti alina emmotoka essuka mu 10 yewuwe kibola njagala nfuneyo omuyimbi njagala nfune omutuufu saagala basumbuyi nga babala ssente kubeera nja kukula bujja kujja nkulabi nti gwe bala ssente nkukuba ekibooko anti nze nkukuba kibooko omwavuwaze si kumwavuwaza kumutereeza bwe mba nkwagala nkukuba kibooko nkutereeze ezaffe zino eŋŋanda oba ez'abajjajja ez'abazeeyi era nkukuba nkugalamiza bulungi nanti noba bagwani nanti bawoza mbu nze ndi muyimbi w'amaanyi eno waffe ate tebikola tamale yaŋŋamba nti alina gwe yabisindikira nga yagala musuza polotiyini nga bimusiya gemabega ne mu maaso bakolo yamuvaako okola musesi amali njagala omusisinkanye anti wabyogera ate banyiiza bamuyita mutamiivu omwenge agunywa kibi ate anywa omwenge gw'abazeeyi era ndowooza kyekyo wamma n'ayogera nga si yayogera ne bamuyisaamu amaaso kinnuma lwakuba bamu bagenda bamutegeera kati nkuba kibooko ku matako ate kukuba mba nkwagalizza nze okukuba kibooko mba nkwagalizza gwe omwana wo kumukubibwa kuba tomugolola omuzadde waka omwana abanga katunda buli okakyama ng'ogolola buli okakyama ng'otereeza ye muzadde omutuufu kati nze kyova olaba mbakuba kakati oyagala ofuneyo omuyimbi ategeera nja kumulaba nti ono lwakuba abayimbi nanti balaba
nti bajja mbu bakabimbu balina amanyi kati tebiri yujendi obula tulina kuba ba mukwano papa twagala Nga omuntu alina mbadde ggoolo ye Deewo. nga mbadde ne Deewo Deewo tulira ku sowaani emu kyovola bafumba n'enfumba abakimanyi bakimanyi na buli omu ajja kwogera byayagala Mukama mulungi. eccupa y'amazzi nga tetuleeta giraasi wenywa wenti nemuwa naano Mwe nga temutya kwesiga bifuba nga tugula eddagala nga mumira. sente tuzirina Njagala osiibule bannayuganda. bannayuganda mbasiibula bambi nga mbeebaza saabasolaŋŋanya okukaaba ndi mugumu kuba mmanyi ndi naye ali tugenda kukola ebyakabi saaba kabona mukama waffe yampise gwomanyi okuwa omugagga ekirabo ngenda muwa ekirabo Amiina. maneja kyotera wabadde ompa drone sigenda givuga sibu eyo ya saabaswa oba nagipaakinga mu mbuga ebiraawo olaba nga muze radio emotoka ye gye bateeka wali kati kyengenda okukola sigenda kugivuga nze nange sinatuuka ku byange ngenda bituukako kati saaba kabona manyi kyagenda okumpa Ate ye naye ayinza okusigamu emmotoka ennamba. anti ayinza n'okumpa emiliyoni 3 Oyo mumanyi. oyo abimala naye ate emotoka si kyekikulu gyendi natandika kuvuga emotoka nga ndi mwana muto Niye okyagyetaaga. ate Eri yaweddewo mubadde mukozesa emirimu. ate esobola kuddamu era ngenda gitereeza ngenda kwogeramuko ne manejja waffe tugenda gitereeza eddewo Musuubira ogirongooseddewo. genda Eneddawo nga nalabye yayonoonyesa. tugenda gula kayumba yingini namu tugenda gula buguzi kayumba Muteekeko akayumba. miliyoni nga 7-8 tujja kufunayo akayumba eddewo naye ndabye ekyo gikolera oba njiwa mukazi we atambuliremu omanyi mukazi wa Deewo omanyi tubeera n'abakazi kizibu okufuna omukazi mukwano gwo kati oyo omukazi aba tabeera waka nga tugendayo bugenzi tumulabako netuddira ewaffe kati nga mukwano gwa Deewo nnyo Bambi. nnyo nga ne sente atusindikira naye nga tetulina nagamba naye mukwate mufune kukegeka abazeeyi naye nga basindikira bali Hayire sente weeri. naye bannayuganda mwe bali kwagala muganda wange mwe bali kutwagala buli kimu kigenda tutambula nga bwe kibadde saabaswa waali just body yakoze eki Bode yasirise. nga bwe tugenda okyusa emmotoka eyo tekeko akayumba yingini namu saabaswa waali nakati wano ndi naye Kyogamba nti waali wano. ne mulumbi yabadde agenda kuba abantu kibooko Ate nga bakubira ki? nabe nabadde ngenda okuba byogeza ebyekisiru waliwo ebyo byatujja bigendamu tubaagala nnyo Tweyanziza nnyo tweyanziza.